bulijjo ngenda kubeerako nga mbaweereza Kasavu Kayaman kati I'm back like I never left kanja nyingidde baganda bange okuva mu buli nsi okuva mu East Middle East okuva mu Asia okuva mu America okuva mu Africa mwenna yonna gye muli lero mugenda kubabuuza omurasta nga atuddewo yekka yes ntuddewo nzekka mujja tegeera n'ensonga lwaki ntuddewo well Kayaman this YouTube gye mbagambyeko Central Channel Media ngenda kubeerangako on different kind of days we talk about different kind of stuff nga ebyebulaaya ogasseko n'ebyawano mu Africa kusinziira ku mbeera eri wano mu Africa nenze nja kuba n'emboozi zange ng'ezange kayanja ng'ezimu ze mbadde muwulira ku mukutu gwa kakalamu kiva ebulaaya Uganda byogere kati right now kigenda kubeeramu nga nze ninamu emboozi eyange gye mbawo eyange kubanga waliwo emboozi nnyingi gye mbadde ntemaatema okusinziira nti guli omukutu gubadde gwa muganda we kakalamu alina engeri gy'atambuddemu yagenze kuyiiza famire ye naye obulamu bukyukeko era mujja kuba mulaba mujja kuba muyita mu street ezeeyo simanyi street gye yagenzeko naye nze kyemmanyi mujja kuba muyitodde eno jja mmugwako gambe yes kakalamu my boy naye nga one love and respect nkwagala nnyo thanks for the platform thanks for the introduction ku bantu mwana ne bategeera Kayaman who's Kayaman respect kakalamu nkwagala nnyo naye inogenda maaso omusajja inogenda maaso so yes Kayaman nzuno kyalo wamwe ngenda kuba namwe nga tunyumya different kind of stuff tujja kuba tuogerezeganya njogera namwe mwogera nange for now ngawe twakatandika ngawe nakatandika njagala ntandikire from the beginning ngenda kusooka okutandikira nnyo engeri gye nakikubamu wane Uganda nga sinaba kufuluma kuyingira Europe ate then nkubuliremu ne party ezimu zinali nabuuka nga ndi Europolo parts nyingi z'essaayogera nga tuli mu ne kakalamu so mbadde njagala nazo mbadde nga mbere nga ngenda nsunako mpola simanyi kisigera abantu bange waliwo ne story gye musinga okwagala naye ngenda gituukako waliwo n'eno eya muganda wange omugenzi Isma the time we were with him ebbanga lye namala naye kugamba life we share together obulamu bwe twalina nze ne Isma n'ebintu bye twayitamu manyi twayita mu buwonvu bungi ne Isma y'omu by the way yanteeka mu bya blogging yanjigiriza okutula mu kamera n'oyogera n'abantu kugamba n'obawa something ekirina amakulu yasooka okukinjigiriza so story yonna mbadde njagala yonna ntandika ogitaanya ku guno omukutu gwange era mbagamba musubscribing nja kuba mbatolerako different kind of stories ez'enjawulo nga bwe mumanyi kayanja stories zo tezizigwangako baganda bange so nja kuba mbawa mpola ne story nkimanyi gye musinga okwagala era nkimanyi mujagala engeri mukyala wange gyafunamu omwana omulala ne mukwano gwange emboozi saajogerako wali eri kugamba nina emboozi nyingi waliwo emboozi yange ne ba Question Sigo Black abaana ba 83 ba Ediasira bakyali bangawo bawulako ba Sekaise CEO Dennis ba Randy Love bakyali bangawo bonna basendegea tuyina ka story kugamba kagazi nnyawo era tugenda kagatta Andrew buchaddemu bakyali bangawo bonna so ngenda kubanga mbatemera mu Kasavu Kayaman all I need you guys to do one thing ngende mu subscribing kugo omukutu kugamba tubeere nga tuwuliziganya nga tukwasaganya mu buli kimu n'ekirala tujja kubeeranga na live shows nga tusobola okwogera n'abantu ab'enjawulo ku bintu eby'enjawulo we talk about business we talk about simple life we talk about kugamba twogera ku buli kimu as in life brings to us nga bw'okimanya obulamu kye tuleetera mu bulamu bwa bulijjo tujja kuba tukibawa era n'ab'obulango oba oyagadde okulanga naffe you are very welcome twakatandika okutandika naffe okwezimba ojja ne wezimba naffe ne tukola obulango oba okayina akalango konna you are very welcome bakyali bange mwenna abali all over Europe America Asia Middle East Africa one love and respect mbagala nnyo and I'm telling you one thing kati mbasalako nze nga Kaya era ngenda kuba nga nzija on different kind of days we'll talk about different kind of topics kino kiri nsanyuse nnyo okubanga for now nange kakati ntandise okubanga mbannyonnyolamu nga nze sigamba nti nandyagadde kikola bwomu n'ekyale wange nga bwe nabagambye kakalamu yabadde alina okuyitamu ayize famire ye obulamu bukyuka engera bw'obimanyi nga nange ate nina okukitambuza nga Kayaman mubimanyi Kayaman teri kuzikiza bakyali bange sikyo kyekyo so yes ku Sunday ejja kuba ne the same kind of show naye nga tejja kuba nga eyitibwa ekiva e Bulaaya ejja kuba eyitibwa
Away from Home. Same content but different kind of name. The stories nezebulaya nga ziyitiramu nnyo kweyo Sunday show naye nga show ejja kuba ekyusibwa just linnya nga si kiva ebulaya wabula nga eyitwa Away from Home. Then ku Monday up to Friday tujja kuba tubakuba kasavu kanyama according to kibaddewo ne different kind of business issues okusinziira kwani gwe tunaaba tukyaziza tujja kuba tukyaza abantu bangi era oba oli eyo nga wandyagadde okukyala to share your knowledge ku nsi n'abantu abalala oba your experience mu nsi n'abantu abalala. Please, you're very welcome ku mukutu gwaffe. Welcome everyone and everybody. So yes, tubalinze baganda baffe bambi musubscribinge kogwo mukutu Central Channel bannage mubeereko YouTube mujje mwenna tubeere nga twekuŋŋaanya twakakugulako basubscriber tulabeka tulinako batono nnyo banga basatu bana neggwe naawe bwe munaba musubscribe nze within a day tuyinza okufunako nga 5 oba 3 tutandike mpola but surely naye kimanyi tujja kikwasaganya kubanga teri mbeera yalubeerera ate kakati right now kyalwange kati waba yasiseemu nentandika okukaba neŋŋamba ayi kaweddemu kuba kuswala tekanaba kuggwamu tugenda mu maaso. So yes, my brothers and sisters, tugenda kikuba mpola era mutunuulire the space. Kayaman jakuba nkola ne kyalwange Jacob omanye era Jacob kyalwange from day one tubadde tukola naye ne kakalamu jakuba nkola ne Jacob ku kamera wali eri Kayaman pan stage. CEO naye wali CEO sijja mbagambirawo nene CEO gyali mu bbaka mujja kuba mumulaba naye nga for now group yaffe etandise crew yaffe si crew information crew tuli ba messenger so we get it and then deliver. You don't kill the messenger, I will deliver the message, trust me. Then kimanyi bakyali bange okuva Europe mbadde mwebuze nayo kayanja kakati kigenda kugwa kitya episode wezirigwayo agenda kuzzaako ki ye bannange kigenda kugwa kitya kati episode teziweddeeyo naye ate gwe mbadde nkola naye akozeemu bano ati nze ndi wano kati ate nkole ntya tembawe ate ngenda baweereza baganda bange. It's just the beginning. So for now nga we mbagambe preambles mbagambe ko tujja kwogera about Europe, how I started, how I was dealing with Europe mu ngeri gye nali nkikolamu n'engeri gye nali nkizannyamu, a little bit story about my life, kids and wife, and my story with Yisma, how it started, how I started blogging. Story yange Kayaman yakuba penge yamukubira ki yali agala kufuuka blogger wakabi kugamba emboozi ezo zonna ngenda kujja nzimenya ku guno omukutu. So my brothers and sisters, subscribe tulabe nti tukikwasaganya kitegera baganda bange. One love and respect.